Amagye gakedde kuyibwa okwebungulula ekyalo ekimanyiddwa nga Butabika Hospital Village ne Mutungo Zone 4 ekirimu endooliito ku ttaka ezibadde zigootaanyizza n'obutebenkevu bw'ekitundu. Minisita omubeezi ow'ensonga ez'omunda mu ggwanga Gen David Muhoozi, Kano Edith Nakalema, Brigade ya Kit Katunja aduumira poliisi ya military, amyuka director wa poliisi akulira ebikwekweto John Nwagira ne RCC w'e Nakawammaaka Bayingana n'abakulembeze b'ekitundu bonna batuuse okutemera awamu empenda ez'okumalawo enkaayana. Minisita Gen David Muhoozi olutuuse n'alagira bunnambira abeeyita bannannyini ttaka beeyogereko bawulirizibwe. Bekikwatako ate ekirungi bonna bali wano bajja kuziwuliriza then bazigonjole. Muntegeera? Gavumenti mu 2007 yatemaatema ettaka lino n'egabako ebyapa. Era bakama bange Joseph Odoi ne Michael Martin ne bafuna liizi ku ttaka lino ya myaka 49. Baakola ekintu ssemateeka kyalagira nti bw'osanga omuntu yenna ku ttaka ng'alinako emmere ye twatwala obuvunaanyizibwa twako paseti ng'abantu abakwata mu bisatu. Endagaano zange ezoogera ku ttaka kuno kansala Faizo wuuyo yali akyali Gen Secretary ye yazinkolera nazo zirina. Siina lupapula lwa kifere luliko ne sitampu era nga zaakolebwa ofiisi. We tuli wano wafugibwa LC2 kitegeera kiva ku ekyo. Waliwo abeeyawulamu abafugibwa aba wano ne wabeerawo abafugibwa abeeri. Muguruma Ismail ali wano poliisi emunoonye kubanga oyo naye ali mukubba abantu. Bagamba tebamulondangako ayina sitampu yabba abantu. Muguruma Ismail naye akwatibwe. N'abatuuze baweereddwa omukisa okwogera ebizibu ebiva ku nkaayana z'ettaka bye bayitamu. Omubadde n'omusajja avudde ku ndiri azze okuwaayo obujulizi. Nitubabuuza mmwe wano nga bwe baali batumenya mu kusooka 2011 mwali ludda wa nga titubamanyi. Ne bagamba mwe byomwogera byakusaaga tetubi byawambi bataka. Nze nnina endagaano yange bw'oyogerako nti oyo mutamivu kakati omutamivu nze wembeera n'ekyange mmala kukola ne ŋŋenda nnyo. Waliwo n'akabondo k'abantu abatuuze ke bagambye nti kakulirwa Yisa Luwangula ke balumiriza okuvaako emivuyo gy'ettaka n'obutali butebenkevu. Balumiriza nti kali kaabakawaga. Mwana nzaala yakuno nze alibadde agamba nti sakula ttaka nga nyekibanja wano we yali kitamanyi w'abantu naye Yisa nga yandeke taata we weyalina ekibanja kansalanjulira ab'ekitiibwa mwenna esaawa enu ne bwe munaavaawo naye abasajja bano Kayondo ne gurupu ne Isa nimubaleka ku kitundu tituliise kiwa olamugango. Minisita mbyawuliriza mwasinzidde n'amenya abalina okukwatibwa era olumaze okwogera ebyo abamu ku baamenya ababaddewo ne bagombwamu obwala. Oyo gwe bayita Nakabaale Yisa Luwangula Kayondo Jagwe Isma Muganga Mugaga whatever then nabo abeeyita bannannyini Mayeku ne Odoi. Abakwatiddwa kubaddeko Isma Mugabi, Yisa Luwangula ne Sebayiga Faizo ng'ono kansala wa LC5 mu Mutungo Zone 4. Kano Nakalema bw'asituse asabye abatuuze baatuukiriza amannya g'abapoliisi abagambibwa okwekobaana n'akabonda akakwatiddwa ne batuuka n'okuweebwa ettaka mu kitundu kino. Owa security ayina wano ettaka tutandikisa abo ng'abakulu bonna bali wano abaduumizi. Oyo Were Bale alina wano poloti netubeera ne gundi bamuyita Lubaale ali mu landisi ku Jinja Road n'omulala wa bibiri naye ali ku landisi Jinja Road era oyo abadde muno nnyo Yisa Luwangula wa poliisi. Nakalema alagidde John Nwagira ategeeze kyagenda okukolera abapoliisi abamenyeddwa n'ono n'awera nti bagenda kusula nga bakwate. So abo abasatu bwana Tanuri rero ku mpingo narabye wano kamanda Jinja Road OCCID ochama make sure you remove that kawukundi actually oyo kawukundi. That is take home, arrest, prosecution, ate tubagobe siba kusigara mu poliisi because that is the worst thing that we can talk about. Kyokka abatuuze balaze obweraliikirivu nti bino byandikoma wano abakwatiddwa ne badde ate ne babatulugunya. Kati n'olwaleero lw'eggulo bayinza okuteekako omusango omulala gwona ne batwala. Ebintu bino bikoma wano tebakola.
arasisi we nakawo omujja maka bayingana yesira alitadde kukuyamba abaguzi bw'empewo. Mulete endagaano zammwe tuzekebejje jango tunene mono yagula ono yanguza. Basabye abatuuze bategeka obujulizi bwonna mu buwandiike mu wiiki emu ensonga zongerweyo. Patrick Senyondo, NTV, kusawemu.